Yes, at mato chadachi egwanga eri America lyeyongedde okulemerako ku nsonga y'okugalawo human rights mu gwanga erya Uganda. Chadachi omukyalo ono amanyiddwa nga Natalie Brown yavuddeyo n'agamba nti egwanga erya Uganda kyerina okutegeera nti enkolagana yaalyo n'eggwanga erya America teriri mu ssente zokka, wabula partnership eno eri wakati wa kyebayita obulamu obuli impacted lives impacted. N'agamba nti oyinza obutalaba fulaga za America ate ku buli kizimbe ekyamaanyi oba ku billboards ez'enjawulo mu ggwanga erya Uganda, naye bo kye bakola kinene nnyo ate mu kubeerawo kw'eggwanga lino erya Uganda. Omukyalo ono navaayo n'agamba nti naye it beats my understanding okubanga ate abakulu mu gavumenti basobola okutuula wansi ne bamaliriza n'ekiteeso ate mwatu ekyo making sure nti teba renewing a contract ekitongole ekimanyiddwa nga United Nations Human Rights mu ggwanga lino erya Uganda. Nagamba ekikolwa ekyo kiragira ddala nti musuppress nze kye bayita demokrasi ya mu ggwanga lino oba mulemeseza demokrasi mu ggwanga erya Uganda, kubanga kirabika waliwo parties ez'enjawulo ezaagala okubanga ate ezo ze zinyigiriza abalala nga ate mwatu zo teri azikuba ku mukono. Omukyalo ono nagamba ye abadde ayagala at least tibwabulwa n'abantu be bagezeeko okutuula ku round table ate mwatu bakonkuludinge ensonga y'okuzzaawo United Nations Human Rights Commission akakiiko ako aka UN mu ggwanga erya Uganda, kubanga kigenda kugira eggwanga lino ebintu bingi naddala ebiva mu United Nations naddala obuyambi obwo bwe bamanyi okuleeta eri ba refugees eri abantu ab'enjawulo obuyambi obwa disasters ziba ziguddewo, so buyambi bungi nnyo bwe baba baleeta. Omukyalo n'agamba yeetaaga gavumenti etule wansi yeanalyzinge ensonga eno ate mwatu batuuke ku kye bayita conclusion baleme kuba Uganda bagireetera obuzibu ku nsonga eno, kubanga toyinza gana United Nations mu nsi yo n'olowooza nti ensi egenda sigala etambula nomale. PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribinga kumukutu.